Those horribles you call honorables, stop it. Call them horribles. Because tebategeera. Zino budget be baziyisa. Si Museveni. Era ye kyagamba. Naye bwe tubaga nti be bakolera Museveni era be bamusiga akazigo obutaba dictator ate nga mutubuukira, nga mutuwalabula, nga mutuwemula, nga mutuvuma, nga mutuliisa bino mutuliisa biri. Kati Museveni yabagambye nti anze sinza ayisa bajeti baani abagiyisa si be babaka bammwe ate abagamba nti bamulwanyisa. Kakati bebamuyisiriza zi bajeti agule emmamba ebimotoka ebibakubatia gasi emiggo n'okugaziya amakomera. Kakati atenga mumala atenga munenyo oli ate bano nga mbaleka nga muga anti abano bo balungi nnyo oliye mubi era bangi bangamba nnyo nti naye gwe Museveni akola ebyo byonna tomuwogerako oyogera ku bano. Guys, ani ayisa budget? Bwe baba bagamba nti bakakibwa okukikola then lwaki ate bakola naye? Bali badde bamuvaako dda. Ensi yonna nemudikereya linga nti ze dictator. N'enteri agenda kulangirira Museveni nti ze dictator ng'alina opposition. Era nga buli kulonda etekawo abantu ne beesimba ku buli kifo okuva ku LC1 okutuuka ku parliament. Mbabuulira. Awo wokka bwe babuzaabuliza. So, bano be tuyita abaffe. Be bawadde munnamawanga oli omunnalwanda omutuusi Museveni beetu okutunyigiriza okutugoba mu nsi yaffe okututta okutusiba nga bano bayisa budget ezimuwa ebyo byakozesa okututulugunya tuweta mu nsi yaffe tugimulekere hasigale nabo. Kambabulire nabanyumiza oba nabasomera abajukire kiwandiko wano kye twasoma ekyamu kadde wa Feremegias Kintu ekya Rwandan tragedy n'abawutu baaliyo abayambanga kabatuusi mu Rwanda abatuusi okutulugunya abawutu n'okubagoba mu nsi yaabwe kumpi kuba malamu n'okubatta n'okubafula abaddu. Era naffe tubalina bannayuganda mebwe mukyatikiza nabo nti balwanyisa Museveni be bali era mu kuyambako abatuusi ne mu Uganda bannayuganda okukolebwa ng'abawutu kye baakolebwa abatuusi bano be bamu bennyini abaddukayo mu myaka gy'ataano.